Nze omusajja nfumbe mazima. Musajja kwebuza magezi. Nze omusajja nfumbe. Yanguya omusajja kyeki? Obusajja kitegeeza ki? Yanguya mangu okugenda oleeta emmere ogifumbe, ate nkuwadde eddakiika 2, saagala kunnumya njala. Naye kati naawe ogira oyoza wano ebintu mbireme nkubeera awo nagalaali. Bulijjo bw'okomawo wano tosanga nga nfumbye nga n'ebintu mbyozezza. Bulijjo oliira ku biddugala. Era nze agenda okufumba oyagala nze mba mbyoza? Kwata ebintu obyoze. Kye njogedde simanyi oyagala nkuddemu, oyagala kugaana. Tonziramu kambyoze naye naawe oli. Olaba endiga okukoteka omutwe ng'omanyi nsi. Naye naawe olimba. Yangu obyoza. Ate obyoze bireme okutukula. Kati yo oba basooka naki? Kati osooka naki? Osooka naki bulijjo tosanga njoza bintu. Bulijjo olaba nsooka ki? Kati bulijjo nkusanga obi. Sooka bikopo. Kasita okitegedde yanguwa. Ate obyoze bireme okutukula. Kati muno oteekamu sabbuuni oba? Obadde ogenda kukozesa ki? Sabbuuni wuuyo. Amazzi aganyumunguza galiwa? Omanyi mugenda ne mutuleka wano ewaka ne mutufuulira ddala abasiru. Ganda etereka aganyumunguza. Kwata amazzi gaagali obudomola buubwo. Teeka mu seppiki, teeka mu kano kanyumungulize muno mw'oba oyanika by'omaze okukola ky'okwoza. Anti tebaakutendeka kati nze leka nkutendeke. Nga temuli mazzi. Gaagali obudomola buubuli. Mutulaba wano mutuyita basiru olw'okuba tusigala waka. Byanguye. Mumanyi kulya buli. Mumanyi obuzibu bwe tubeeramu awaka. Ndowooza ebeere bwekyawo. Teekamu sabbuuni. Ntaddemu banna. Totaddemu oyo sabbuuni tamala kukuuta bintu. Bulijjo obiriirako nga biri bwe bityo nga tetuteekako sabbuuni. Naawe. Kuutisa amaanyi ng'omusajja, kuuta ng'omusajja, kuutisa amaanyi. Omusajja omufumbo bandabe nga njoza ebintu mazima. Omusajja omufumbo. Wano ekitegeeza olinawo gw'oyagalawo. Naye ne mumanya. Sooka onyumunguze bino. Bikalirako sabbuuni. Ye wandigenze n'otuula eri naye kati onnemesa ebyokukola. Nkulemesa ebyokukola ate wenna avaawo n'obikola oyagala kukutuulirira. Kati laba, Sooka otunule ekikopo ky'ova okunyumunguza. Naawe kitunuulire okirabe, daba. Olw'onyumunguza ebintu. Bino saabimanyira byoza. Tewabimanyira ate yangu olina okusiimuula ennyumba. Yiyi! Bulijjo tosanga mbikoze. Nandutwa. Yangu yangu. Leero lulwo. Daba, ebintu waba tewebabyoza. Bannange. Laba sooka otunule olabe. Sooka obinyumunguze obiteeke muno. Nze saamanya na kumanya. Tewamanyi otandise okunneevuma ssebo. Nze muwala wa Namusoke. Ndowooza kwegamba wakola nsobi okumpasa. Singa nagulamu ettaka eririko enkaayana. Ate pangamu bulungi ebintu. Wabula kati otandise okumpangulula. Omukazi takola na mirimu, mbyesobera kaakati ye ssaawa. Bikoleko. Nange ndye kweyidde. Kino kiddemu. Daba. Kati nno lutalo lwa kuyigiriza mirimu. Olabika tebaagikuyigiriza. Bipangemu bulungi, amasowaani ganaagenda wa? Mbitereeze zwagala Tereeza ebintu, amasowaani ganaagendamu gati. Basooka sefuliya oba basooka masowaani? Otandika otya n'amasefuliya? Ate kati nze mmanyi. Masowaani ge gasookamu okuva ne leero okitegedde. Teekamu amasowaani. Gwabyoza ebintu. Mwababyoza abakazi. Kati leero naawe byozeeko twewonoofuuka omukazi. Anti weefuula bulijjo wa kitalo nnyo. Yoza ebintu tunalya ssaawa mmeka? Wano gw'osinga okukaaba enjala. Nandutu. Mutuleka waka ne mutufuula abasiru. Buli kimu ne musanga nga kiteredde, buli kintu nga tukitereezezza, tufumbye. Naye n'osigala ng'olabira ddala kwegamba buli kimu ggwe asinga mu maka muno. Ne w'onoobisindika ne w'onoobinkuba olina obbyoza. Byoze ate obimalirize, ofumbe osiimuule. Zaase zaase. Sitanze nzigula. Ate ggwe ozigula ate tunaaliira wansi. Egiddemu tetukudde. Laba biki bino? Tetukudde giddemu. Eno design. Gikuute tetukudde. Nina obusungu gw'olaba wano ate Lorata byo bye mbagamba. Nagenze okutuuka wano nga wazunze dda watambudde ne ŋŋamba bano abaana bonna baagala kunkola ebintu bye bimu. Omanyi kino kiwala kyo tekirina magezi. Muwala wange ki? Ono neefumbiza. Nandudu. Ate oyina bameka? Oyo yennyini Angela. Omanyi eggulo nabadde eyo naye nawuli nze olaba nina obuzibu bumu. Nina obuzibu ate Katonda yankola bubi nemba nga saasoma. Mba kubeera nga nasoma nakoze obukesi. Nentambula nenoonyereza nga nkwata kigere ku kigere, nsonga ku nsonga. Omanyi ffe bambega abalungi tubeera n'abatukolera emirimu ebbali ne bakubuulira bulungi. Nakoze obukesi nentambula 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 kigere ku kigere. Ng'obegana. Angela, otuuka ewantu n'ogamba nti kiki kino, n'owulira obusungu n'owulira nga bukutimbye n'oyagala okugwa bantu mu bulago mutuga. Ontuga. Amba nkubuulira nti omwana oli yanyiizizza bya nsusu. Nawe omanyi bw'asula. Omwana tasula mu nnyumba, asulira ddala mu mpuku yennyini ewedde. Senga waŋŋamba tojja kunoonya Angela, wamuvaako wamukowa tokyamwetaaga. Wadde tekitegeera naye nnina okumanya wa we kibeera, ndaba obulamu bwe kirimu, kubanga olaba omuntu ayinza okwefuula munaku naye ng'ate ekimuli emabega kizibu nnyo. Ne ŋŋamba bayinza okuba nga baleeta wano obuntu obutategeerekeka ng'akasajja kalina eyo ebyobugagga bingi. Kati omwana wange agende bamulyemu ssente, bakole ssente nga bwe balya ng'eno bampa obuntu butono. Nabadde nina okuzuula ddala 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 Kapiito talina ssente, bw'aba azirina nze etika enzireete neesasule. Naye bali bubi. Angela asulira ddala mu mpuku yennyini ewedde emirimu, empuku erimu n'emisota. Nempulira obusungu ne ŋŋamba ekyana kino kyabaaki, ne nkigamba yitawo tugende, sibo ne kigaana. Kati senga kyensonga ki gye yakuwadde yamulemesezza okuva mu maka? Ate alina yawezasenga mama omwana musajja wange mwagala. Nempulira obusungu era nze gw'olaba ndi munyiivu. Era oyo omwana Nandutu gw'ataneegendereza nsobola okukolimirako kabake nenkakolimira n'ebyo bye beewaanawaana mbu sibaya bapima abantu nabyo ne biggwawo. Naye senga kikugwana. Kikugwana. Weetenda obulogo. Lwaki tomuloga? Ate naawe beeramu amagezi. Olaba ekyokumuloga tekyandibadde kizibu naye obuzibu butamanya mukono ng'ajja nenkola ekirungo ky'omumpombo nga kinyweza omukwano. Kati ne balye eddagala lyange ery'obwereere. Kati awo mba sikyasobola ddivumula. Omanyi ffe ebintu bino eby'eddagala bizibu kati nga kufa abakola obuddagala bwaffe. Okola eddagala lyo bulungi nnyo ne likwatayo naye okulivumula bwaba obuzibu. Ate no munnange ekyewuunyisa ng'osobola okuvumula omulala, eri omulala olivumula naye eriryo lye weekoledde kibeerera ddala kizibu. Kansala ano yakugamba ng'obissaamu nga tufumba. Nali manyi nti aleeta omusajja ategeerekeka nga kansala, ng'omusajja ajja ategeera, nga manyi nti n'oyo oyo wetulonga onyweza n'onyweza omwana wange n'abeera mu mukwano ogujjudde. Ate bbowa yaffe ebadde ki ng'ogyetegereza? Baŋŋambye erina weetonya, mbadde nkeberako kulaba. Onaajja okugitereeza. Ogamba otya Kapiito? Agendi kansala. Ndi musanyufu okulaba. Nange ndi musanyufu. Agendi. Ndi bulungi. Kuliko emikolo akanyiriro nda akamikolo. Omukyala yatandika dda okundabirira. Namufuna omukolo gwatambula bulungi nnyo. Abantu baalya nkwegamba twanyumirwa omukolo. Omukolo gwanyuma. Tewaaliwo buzibu bwonna. Tewaali buzibu bwonna. Buli kimu kyatambula bulungi. Buli kimu kyatambula bulungi nnyo. Ewali wadde embojjanyi yonna wadde ki. Naye ng'ate baŋŋamba nti omukolo gwaggwera mu majambiya. Jambiya. Kansala, ebyo bigambo by'abantu. Omanyi abantu boogera kansala. Mukyala wange Nalukenge ku mukolo yaliyo. Yennyini ye yaŋŋamba nti gye byaggwera ate baakugobesa majambiya. Mukyala we yaliyo. Yaŋŋamba ebintu byaggwa bubi. Nkale era nga bw'omanyi nti ku mukolo Tekubula musiiwuufu. Ezo era waliwo obuntuntu obutonotono obwaleetera n'ejjambiya okuvaayo. Era nange mbadde neebuuza Kapiito sikyamulaba. Nga gyendi. Nga gyendi. Leero lwensoose n'okulaba nga tolina minzaani kiki? Anti obwedda nnyamba nkoko mukyala mirimu. Omukyala mwagala nnyo ate naye anjagala. Kaakati tweyambayamba ku mirimu. Leero bw'afumba enkya nze njoza ebintu bwe tutyo. Ndaba emikono gibisuwa. Kati anti obwedda obadde oyoza ngoye. Bintu mbadde njoza bintu. Kapiito omukazi n'akwozesa. Laavu! Laavu! Bannange ebyo mbigamba bulijjo abantu abajja mu woofiisi ne mbannyonnyola. Si kirungi omusajja kuyingira ate buvunaanyizibwa bwa mukazi. Omusajja omulimu gwo okuteekerateekera maka, kunoonya ssente, kulabirira bantu bo. Ate omukazi akola ebyawaka, kati ate ggwe okola byaki ebyo? Anti kansala obuzibu laavu. Laavu ekubikka amaaso kansala. Era ogenda okkakkana ng'okoze ky'otalina kukola. Kale bw'oba obikola mu bulungi. Mbikola mbyagala. Tewali buzibu. Tewali buzibu. Mukazi ono alabika wakukyusa nnyo. Ya ate ankyusizza lwa mpaka. Ankyusizza lwa mpaka. Kubanga oluusi mba saagala naye ankyusizza lwa mpaka. Lwa mpaka? Lwa mpaka kuba aliwo nnyinza okwekuluntaza. Omukyala n'anteekamu n'ambabikamu ku luyi. Omukazi gwe wawasa atakube. Ate lwa okay mbwe nva ku mulamwa. Anziza mu layini. Kyotegeeza gwe wawasa akubonereza. Ambonereza nga neesiriwaza nti ntera okwesiriwaza bwe neesiriwaza nambabikamu awo kumpi. Ojja kujja ku woofiisi tulabe kubanga basajja bangi batulugunyizibwa abakazi naye tebaagala kwogera. Kansala nina nange ebyekisiru byenkola. Kati nga mutuufu nga nange ndabira ddala byetaaga nti mpule era nankuba. Kitegeeza bikunyumira. Owe waliwo lwankuba n'asusa ne mpulira nga nange ankubya. Ojja mu mateeka ne twogera kuba si kirungi ate okukuba kutulugunya musajja. Kansala bwe binaatandika okunnuma byankuba nja kujja. Kale naye nga ate awo sisanyuse. Kati yoddawo. Mbadde ngenda kugula bintu. Gw'ogenda ne mu katale ogula ebintu. Leero nze ngenda okufumba, leero njagadde emirimu gyonna ngikolere ddala. Leero nze ngenda okufumba. Nakubeera kansala. Kyogaba oyagala kuŋŋamba kati omukolo gwakumalamu. Omukolo gwammalamu nnyoko, omukolo gwankaliza. Omukolo gwankaliza. Kale kankuweeyo kubeera mbadde ndudde okukola ki? Okundaba. Okulaba. Neyanzizza. Kale kaakati naye kansooke ndabe ku luzzi luno. Abatuuze baŋŋambye waliwo amazzi oluusi we gatajja, oluusi olukoba luno lumanyi oyiwa ku mazzi. Ndabe ekituufu nsobole oyita anaalutereeza. Abatereereza amazzi gano. Kale kansala. Nange kangule wano ebintu. Ngenda nfumbira omukyala. Kale. Kapiito. Kale tugenda kukola tutya kuba kati ebyo tebikyagasa. Tukole ki? Awo wewali obuzibu naye nze namusoka amagezi teganzigwako. Nze gw'olaba wano butasoma ne simanya luzungu naye mba kuluyiga. Nze ne gavumenti yandinoonyeza n'empabula abalamuzi kubanga nze gw'olaba ndi mugezi nnyo. Nina okukola ekisoboka okulaba nga omwana wange mmuggyayo. Wakiri siikateege ne nkasala engwala ne kagwa ku mayinja ne kayatikayatika ne kaggwawo naye nga Nandutu avuddeyo. Senga naye olabye eddogo nti si ddungi. Ate totandika eddogo mmwe mulyonoona ne mugamba nti bbi. Ekituufu Lolata mulimu omuntu gw'otunuulira nga ye yeetaaga kuloga. Abantu si balungi. Kyova olaba Katonda atuwa amagezi ag'okukozesa emiti egyo abantu abamu tubaloge bo baveewo. Era abantu eriyayo abantu abatwagala ng'agamba kaŋŋendeko ewa Namusoka mpeeyo ku kirungo ntereeze. Bikola bikola. Mutima mubi Senga. Era kankubuulire kino Lolata gwe musika wange. Buli kyendi olina okukibeera, buli kyenkola olina okukikola, okkirize ogaane. Eddagala sirikkiririzaamu Senga. Anti oli musiru busiru naye tetugenda kwekooya. Kola bw'oti. Mwasigaddemu ku lumonde si kyo? Funa omumonde gwange naguzizaamu ekiro oguwateko bulungi. Empuuta yo mweri. Bwe buzibu baanammwe bwe mulina. Omuntu yeegulira ekintu kye akirye kimubukale, mwe mulaba ne muluvubana buvubanye. Wali kino ekikase Kirya kiringa akasaanyi. Omuntu weegulira akavaako n'oyagala okalya okamatire, ne mudda ku mpuuta yange yonna ne mugiwuuta ne mugimalawo. Naye kale tewali buzibu. Gira omummondo ogwo oguwaateko bulungi onteereko ekikopo kya caayi Kasa ondeetere. nagwo yagulidde naye mulimu obutonotono kenkuleete. Wulira bwe ngenda okulya obukunkumuka. Namusoke yefumbigulira emmere yange. Wulira bwe ndya obukunkumuka. Lw'abaana kulya ne balyakuzibwa ne bakumalirawo buli kimu. Naye oba lwaki temufumbirwa ne munviira ne mbawona ne mugenda? Ii, bannange. Namusoke nnina ennaku.